Polimo mu maka. Kinkoze bulungi jaju. Amen. Sawa zino tuli bamulekwa. Tetulina mama. Tekikirizika. Tusigadde babiri mu nsi muno. Sikirizika mukama. Kyokka bamama baali bageze kuyiyiza ffe. Kyokka kyabadde bafa COVID. Fenna tunyoredde wamu. Mama. Ensi eno nzibu. At least bandifiiridde eno ne tulaba ku malaalo gaabwe. Ne bafiiridde ku mawanga. Yadde olaga ekijja kyabwe nti kikyo tukirabako. Kama omuganda wange. Mama afela muzise tatalina kubaga. Sarah Grace. Even my lovely sister. Bana bange mugume bibawo mu. Bana bange mugume. Bana bange mugume. Mugume. Bibawo bulabo munange. Mugume munange. Bonna ne bafiireyo. Mugume bibawo mu bulamu naye basabyadde ne ku malaalo gaabwe. Mugume. Nanga abange bafa. Wadde n'abamu bafudde bannuma baganda bange. Abaana bange bannumye nange. Naye tebandibadde bo. Mukama Katonda ku lwaki mubona yalonzeemu abo. Mugume munange. Tokufaayo nze wendi. Mukyali bato. Mugume nange bandeka nkyali mwana muto. Naye nammwe mugume. Tokufaayo. Magumba mnene. Alawe tuwanga tukawe. Tuwasajja wafewa. Tewambia sayi. Tulekera oka. Shansikira ku mama je. Basobola okutujja mu kyalo mu kayumba akakadde. Ane batuwa famire. Yamugejja kuba yaffe babiri. Yaffe babiri. Teri wami. Musana tuli mwaba. Yeni musana tuli mwaba. Wow, Agine. Bana ngasa isokulaba. Bana ngenanga okulaba. Gwengo wanvuye. Gwengo onyirira. Kugaba. Netulira kawo mukwana. Agnes. Ndi mukwana. Olabika bulungi. Namwe mulabika bulungi. Fetugezaako naye mama gonyirira. Oyaka luno. Namwe mulabika bulungi. Fetweyiya. Enguti. Ndi bulungi. Bitambula bitya? Bitambula bulungi. Mpozi mwe. Watubulako okuva olwetwava mu lumbe lwa taata n'otubulako. Naye nga kitalo. Ebitalo ebito ebyali Kambuuze. bwe yagera. Okuva tata muli yafa. Mikwano gye jjajja ne gibalambula. Twekubagiza fekka. Tuli aba. Nze ne muto wange. Ennaku tugirimu babiri. Tutoba babiri. Nga bw'otulaba. Naaki. Naye ng'emirimu gigenda gitya? Emirimu gitambula naye si mirungi n'akatono tewali yadde n'ennusu yadde. Ennaku zino sente zibuze. Ntange gyenkolera. Ngenda ne nga sifunye wadde n'ekikumi. Neno n'ekyalaani kyange kyafa sikyakola yadde ekikumi. Tunoonya ssente za kukozesa kyalaani kye. Sorry. Naye
Ate zinga ninawe isomye toto njagala okwogerako namu. Nsonga ki? Kasubire nnungi. Sengera. Era tetwetaaga mawulire malungi. Baana mwe nafumbirwa omusajja. Agnes wafumbirwa dda. Nafumbirwa. Kirungi. Obufumbo bugaanye. Era ekindese wano kwasaba nje nga mbeerako nammwe wano. Agnes. Omanyi kuva dda mu nnaku yaffe ne bazadde baffe batuleka mu nsi. Ngimanyi bulungi. Tubadde tutoba abantu abo. Babiri. Tutobye ensi mpaka wano wootulaba mu nnyumba taata waffe gye yatulekera. Ekintu ky'okusaba kino kinene nnyo. Naye engeri gy'oli nti olikyaliwo. Tugenda kukusabayo eddakiika ntono nnyo. Nze ne muto wange tuddeko ebbali twegeyemuko ku nsonga gy'otugambye. Lwaki temwogeredde wano? Zino ensonga za famire katumale okwegeyamu ng'abooluganda. Ojja kudda. Kale Agnes katukomeko. Nzikiriza okubeera mugana amaka. Nembeeramu nga nze mwedi. Simanyi. Simanyi n'okumanya. Olunaku ne lutya nga nsubire mugana amaka. Simanyi. Leka nsubire ti ebigenda okuvaayo birungi. Ne bagenda okwogerako birungi. Kama Katonda. Naye mukuliko eyo. Kinga muze tuli basajja. Kiki? Nawe naaki? Ofulumye oli musanyufu kati okomyewo weekubagiza kiki? Waliwo obuzibu. Agnes. Agnes. Tukkiriza. Bannaye nga nsanyuse. Nsanyuse mikwano. Namwe musoose kunneeraliikiriza. Batimanyi mugenda kunvaamu. Agnes kuva dda nga tukyali bato. Obadde mukwano gwaffe nnyo. Walayimpulira omutima gunkuba. Engeri gye muze nga neetula gye mutunudde. Tula omutima gunkuba. Wano we wabadde essuubi lyange. wano Agnes. Mwebale. Mwebale mikwano. Mwebale. Ne mumazeemu nnyo omutima. Walayibadde manyi mugenda. Bagamba temuddamu kungeya nze maliza tebangeya. Mbalisiza emyaka gyonna naye mundiko mungeya. Obujama kwe mutudde mundiire emmere butaasa bulamba. Fuluma mbagala mu boys quarter eri esooka. Ogaanidde onzimola. Totuula fuluma atenga. Mpola. Olinakwajja kunsuula. Oluti lwange yakuwa. Teka. Leka ngende. Kako nkubye. Nga n'omusajja wange yagenda ovambula mbwesi eno nga tankoze bino. Igwe gwoko banze. Igwe. Kankuleetere omwana obayibwa aliituddamu. Yangu fuluma. Yangu mama kankoze. Genda fuluma. Ate gwe tobolera maliza. Gwe nja kunyola ekigere ekyokusatu gwe. Nkituusa kitunule mabega gye kifo. Todda ng'okubye.
Sinebulangiti nabakkiriza ne musireta mundu esa ewangezi. Nga ne wano kutayo osizaake sisobola zisimu. Naye n'ogisitula n'ogireetera n'enkula mujja kufumbange. Obasonyiwa kyo obusiru bwa nnyoko ky'ova olaba naawe nnyoko namugoba wano. Ng'aleega amabeere gemutaleega galabe gayitira bweru. Agange maliza ogalabako. Gano ge mabeere Alla ge yatonda. Ompise nalinnya gwanzaala. Maliza omanye obuzito bwalyo. Ombuusiza okunaabo ojja kuyitanga bw'oti ofulumemu mu geeti munaabire ku lubalaza wali ku mayinja. Eno sibaagalayo tugende. Saagala kuba kulembera. Yes, ojjangu ositule ekintu kino kireete wa. Tulagaba mama. Wali akuwa. Bakazi banno basigambe ebintu. Banange mwana wa yagwa naye kako ye Beti yalazeewa naye Beti simanyi yalaze alayika yagoberedde nnyoko kubanga tatuvire mwetemundabanga anti okufuna ekizibu ekyenkanidde wano ddala n'osigala ng'omwenyereketa bumwenyerekezi emyaka gye nkukuumidde gwe oyinza okunkola kino ku kizibu kyenfunye oyagala nange nnemale nga gwe bwe walemala gatupe gatunule gye nva lwaki olina ettima yadde sori akagamba akatini bwe kati omwana w'omulamu wange omusize ettima lyonna naye akamulabuka muzimaaso naawe nja kugoba nga bwe nagoba nnyoko ne muganda wo ne banviira nga bwe nagoba wano bamaama bo bombi bwe bati simanyi bamulamu simanyi bati naawe nja kugoba eyo ennyumba gye nali mbawadde eyo kati teriimu asulamu bwe munaakola empisa maama Digida ne mulamu wange Gift bwe kitamanyi Luganda bwe nabagoba ne bafuluma bwe bati nammwe mujja bagoberera. Omuzimu gwa Cecilia guli wali gwesimbye wali nze banne simanyi omuzimu guli era gwangamba gukomyewo nze simanyi mwannyina ze Silve kye yandikira yanti okuliribwa bakubongo bye munju nawe bya busungu obi ogenda kunzayo eri sagade Beti asange nga ali muli gwenjagadde kwate ebintu byaffe tugende anti Beti ajja sigala muno naye kusinza kusuza mboyizi kwotanga ara kiri kimama kya Naka ebyo nabigoba dda nawe birabika byebireeta ne wano ogw'omuzimu nemaliza wadde obusungu weebuli ensobi yo akemabega wali nze ne musawo wange kafulu musawo nze nga bandiddeko ssente ku nsonga eyo nti gwogenda mbano bano ab'okukyala abakolera mu mizigo nze nyina omusawo mukazi musajja ate nze nagambye nsidiringa n'abasajja n'abakazi musawo abeerawo ali eyo ekyalo sikimanyi bakiyita naye ŋŋendayo bugenzi naye tugenda ate banakulanga oli nange kuba musawo wange kuva dda ne Siliveewo mwannyoko yafa nga simututteeyo oli wange kati olindanga ki okuntwala egyo emizimu tagirabamu ne gutajja ne sibula nyabo n'oguba gwaki oli omusajja mwesiga ate tali kujjaako ssente nga kumalawo ekyo kizibu ekyo kubanga nze oli omusajja mwesiga gira leka neetegeke tugende nawe olinawo ku ssente nizo okubulawo ezekizibu nze omanyi ssente zange empita nazo kakati yingira twetegeke nkutwale ssente weziri ate nze engoye ziri muli ate nyinza okudda nze nange sobola gendayo eyo munnange ndeka twetegeke leka neetegeke tugende